Goffin Nyolongo, yomuku bazanyi, abatimu yegwange yokubaka, ya The Rock, era agamba, baganda baba wala, beba musikiriza, okutandika okuzanya, omuzanyi ogw'okubaka. Ono agamba, bwe kyatandika okuguzanya, agufunyemu ebintu bingi, era tegumuswaza. Nkwagala kuba ku mutima gwange, negombanga nnyo baganda bange, abawala nga bakubaka, nekindetera nti nange, kitegeeza babeera nga basobola okubaka, nange mulezi. Nsobola okukola okubaka olw'ensonga nti n'abawala basamba omupiira ogw'ebigere. Ono si ye yekka azannya omuzannyo guno, wabula ne Bin Walid Bukyamuzi era agamba ekigendererwa kyabwe kati kya kugukulaakulanya ssaako n'okugwagazisa abasajja abawerako okutandika okuguzannya. Ono wano wasabidde ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno ekya Uganda Netball Federation okwongera okuteeka essira okukulaakulanya omuzannyo guno mu basajja. Twagala egwa nsi yonna ekimyimpa netiko n'abasajja bamukolaki bamuzanya kyensonga etutandise okuexportinga national team The Rock okulaba nga tugitwala mu bitundu ebyenjawulo olwayo tuli kazzo ate nkya tuli beerewala n'olwa tuli beerewala. Gye buvuddeko ttiimu y'eggwanga ya The Rock yeetaba mu mpaka eza International Male Netball Championship zino nga zategekebwa mu ggwanga lya South Africa era emalira mu kifo kya kuna. Dr. Sarah Nkonge Muwonge ono nga ye manager owa ttiimu y'eggwanga ya The Rock agamba ekigendererwa kyabwe nga Uganda Netball Federation kya kukulaakulanya muzannyo guno mu basajja okugutuusa ku ddaala ogw'abakyala kwe guli. Tetugazizannyira ku bawala bokka naye n'abalenzi nabo twagala tufune mu ba professionals abamu balekera awo n'okwonooneka abaana batwonooneseeko at the same time ba professionals abo tubatuule mu nsi ezeebwe abaana nabo bafune careers ezaabo. Ono agamba batandise okuteekateeka ttiimu kabiriiti egenda okwetaba mu mpaka za African Netball Championships ezigenda okutegekebwa mu Morocco mu mwezi ogwokusatu omwaka ogujja. Olwaleero tetuzannyamu buzannyi naye tugenda kutunuulira abazannyi abaki abalungi. Tusuubira okugenda e Morocco mu March. Tugenda e Morocco mu March era abazannyi betutwala e Morocco bagenda kuva mu mmwe naye ng'olwaleero Uganda y'emu ku mawanga amatono ennyo ku lukalu lwa Africa agazannya omuzannyo ogw'okubaka mu basajja era singa gwongerwamu ensimbi ttiimu y'eggwanga ya The Rock yakuvuganya mu mpaka eziri ku ddaala ly'ensi yonna.